mbadde mu Dreams project nga ngenda ekome kiri wase ekome kiri wase nenga walaba nti mukozesa buli abali ku lubalama batampunge. What happens? The mothers themselves protect the culprits. Baba sente bawambuzi bagenda byasirika kati omusajja abamubba atasasudde then he comes cheap. Now, if parents can accept to get goats, cows, you get what? But they are cows, right? I think we go back to our normative and try to look through what we can do better as us parents. And try to also talk about these issues as we speak it. And start with you, anyone who are able. As you go back home, what do you do, what do you show, what you are, and what are those norms. And you get church Agambi, a chord, the but another main chord. So the chord is the daily church. That's my chord. So all of us go to our own chord. Talk about principle in the dining, talk about all these things on your dining, that's a chord. If you do that, you can make a better one out there. Tugambe tugenda packaging information yenu myaka 8 omwana tumugulire tetugenda mugamba bingi tikola 6 no muwulira buwulizi ate era this is primary schools. These are what 6 organs nemuzimuwulira hygiene care banaba batya dangers ez'okugyamu empana nga togenda kufuka ziriki ebintu ebifaanana bwebityo. When you talk about sex education, people think big. Ogenda ku mwana w'emyaka 8 tandika omugamba sitayo ziri bweziti. No, that is not the case. Naye the fact of the matter, kubanza mbadde mu clinical practice for long. Niwe munaagaana niwe munakkiriza. We have seen them. And they are even coming to us when they conceive. Some of them are coming to us to help them in courts, although God does not allow us to do so. So we normally see how we talk to them. I think it's also prudent for us to involve boys. Kati nga tulwanyisa kino kya teenage pregnancy tufune ba boys. Kubanga even I have seen teenagers in secondary schools about conceiving abaana bana primary, and I've also seen adolescents at university about conceiving abaana in the secondary level. So we need to bring boys on board, and of course also the men. Most of the programs in Uganda are targeting women international, women is day, something like that. But men, but trouble causers. So we need to address that. Then tulina a very special and very important organization is Katinga bulinga tuna wa COVID twaina ekisakate kyanabagereka. We need also a choto. Kuba ekisakate kwekiri, you need something like a choto where we have the bavuka nimujja kubanga like the men, there is nobody who has ever talked to you about sex education, even choosing a partner for marriage. You see, I've studied everything, including the tennis authority among others, but there is nobody among us who tells us if you are choosing a partner to know your partner, find out what the word. So we need also to have like a secretary Chanabagereka. If we talk to the leadership of Uganda Kingdom, to including a component, then we can have our technical officers going there to give accurate information. Okuva COVID yabeerewo wakati w'emyaka 18 okukka wansi ku 15 tufuna omuwendo gw'abaana abawala abajja for antenatal care nga olabira ddala she's going to be a child mother. Ye yennyini mwana
ate agenda kuzaala. So ne tufuna wakati w'abawala 3, 4 ku 5 ababa baagala okujjamu embuto basobole okuddayo mu masomero oba nga bawulira tebali prepared okubanga babeera bamaama. So the challenges ze tufuna n'olaba nti oyina to sit down and counsel them, kubanga bw'otunuulira mu mateeka amatuufu oba olina okubawa service. They need to have the antenatal care service. Nayenga, that's not good. We don't think it's a good way forward. Sichirungi. Yes. Y'abazadde okubeera nti tebakyafuna budde bungi n'abaana baabwe. Abaana abasinga si babuulirire. Abaana abasinga beekolera byabwe. Abaana abasinga balina access ku television ne content esobola okubaleetera okumanya ku bintu ebyo twandiyise ebyekikulu. Babiraba ku TV, bazadde baabwe tebabibabuulira nnyo, ate bali waka. Ekyavaamu abasinga ne beegatta ne bannaabwe. Abamu baakwatibwa, bangi nnyo baakwatibwa abantu abakulu era ne bafuna embuto. Era abasinga banoonya engeri y'okuzigyamu, engeri y'okujjanjabibwa nga bazirina n'ebigenderako ebirala bingi bwe bityo. Era ffe mu private practice tubalaba nnyo kubanga abasinga batyo genda mu government hospitals naye bajja nnyo mu private clinics. Private clinics tebalina police guidelines nnungi. Omwana kyangu nnyo okujja n'agamba nansi nze nina emitwalo 3 mpa obukerenda ndabe ekyokukola. Ekyokubeera nti tulaba bameka, ennamba eyinza okubeera awo mu 3 kwa 25 omwezi. We are targeting omwana ono azadde, younger mother ono akoze ki azadde, okusinziira ku communication eri wano gwe tutagetinze. Much as tulinayo n'oli omuto gwe tulwanirira, ne kakati ngenda kulaba nti ngenda kwogera ku ono omuto. Wanze ni mukyala musomesa. Nsiimye nnyo olwakuba dokita yakoze presentation ye nga siriiwo. Nange ng'omuntu nsemba nti sex education etandikire ku myaka 8, that is P2. Omwana oyo bw'aba muwala wa mulenzi atutandikirawo okumuzimba tojjaamu mpaleyo kujjako ng'onaaba mu beautiful short call. Then packaging nga Madam Lydia bw'atuoferidde, Madam Lydia bw'atugambye nti tutandika okupackaginga information okusinziira ku miki ku myaka. But I want to testify here eyo program ekoma mu primary. As far as I'm concerned, it's only us in primary schools where we are the counseling and guidance that tutuuza abaana abo. And two, but tumala okuba tuzane tubabuulirirako bwe bagenda mu secondary waliwo abagenda for secondary level ne ba drop outs. But drop outs tewali abafollowinga. Aba secondary bagendayo babeera ku curriculum all the time. Bwe bafuna obudde bagenda mu kusaba okusinziira ku setting y'essomero, counseling and guidance n'abeera ng'abulidde awo. So my argument is on 2 things now between okuranako nga bwe tuli waneeno. And if as we start kijja kutandika is the policy of education and the policy of health. Ewaffe mu education, it's all about teaching. Then there is that component of the skills and the core values. Tetulinayo focal person. Era kibana yajja okusanga essomero basobola okuhayaringa omusumba najja n'abasalisaako wewalitali. Naye nti tufuneyo omuntu ali skilled for counseling and guidance taliyo. Kati policy framework twetaaga omuntu oyo focal person ajje akaringa out. Kati nga bwe tulabye nti counseling kyetaago ddala mulimu ogwetaaga okulina ne certificate n'obukugu. Twetaaga omuntu mu policy ya education ayingiremu. And two, ne policy yamwe y'abasawo wabeerewo era change mutwale twalina omusomo gwa health ekirungi DHO waali ate ne mutowe waali era nabo ne bagamba nti twagenda twali ku HIV ne tugamba nti bwe naagenda ku ddwaliro dokita bw'anaamala oli walaba ti bw'anaamala okuziggyako omusaayi ne ngutwala ewoolo wa receptionist oba gye natutte ensonga yange nannyonnyonnyola nja kuba nkyali ate bamuyite nti waliyo omukyala akola ki azaala obudda mpa butono obwa counseling kati ate gwe muteeka
atali mukugu yono omwami ono ali mu sekita eyo kati gye bantutte kati n'omukugu yennyini atuddewo nti oyo kansala eyakuguse mu HIV mu counseling and guidance wa stress taliyo owa HIV as author disease takola ki taliyo waliyo wa depression naye takola ki taliyo kati mu policy twetaagamu policies zaffe as in Uganda twetaagamu amendments. The moment we have those amendments ebintu ebimu bijja kutwanguyira in policy naye nga bwe tuli waneeno nze mpasa batandike naffe tusiima patana waffe